waliwo ebintu ebimu bye twaleka tetukoze bulungi kati nga tulina okusasula land road newabaawo n'amabanja amalala ogenagwamuka awo nga ebintu byokulya newabaawo kale n'obuzibuzi bwabwe nafunamuko okutunda piki yange nga nkimanyi eno gyendaga kuba eri yali ekaddiyemu naye nga mbangitunze nsobola okufunako kasente kenkozesaako okwetegekera zino empaka kuba bali tebampangako sente mbwoba wetegekere zino empaka ogendagenda mu olympics bibadde byange nga nteekamu manyi gange ngenda genda muzanyinga weggwanga naye ate okukomawo mu ggwanga lyange ekifaananyi kye nalaga kibi okundaba nti bankwata nga ninga bbi omuntu ate nga nali eri tebampisa bulungi manya tebampisa bubi mwamutwala sitwalirya nakomawo ne babutemula temwanyamba nafulumya miliyoni musanvu ba emitwalo abiri nasobutoso yanyamba ki ali sikisuubira nga siyina musango bannayuganda bwe baleja okumbeerera mubaddayi mwetosobola ti bannayuganda basobola okukuba omulanga bwebuto eri ggwe Ssekitoleko nali sisuubira bannayi gambe yaze Ssekitoleko bannayuganda nga ni wano mumaaso gammwe nga fukamidde ensi yonna yenda bwebale nnyo bannange gye mwankolera mafiina bannange mukama katonda akuddize owojje era akugabirire buli mwana yeetabye muzanyi abako ne paati gy'akola pulezidenti mumusaba ayite abaana bano abakansulire abawe ttayimu bamanye kati waliwo ennaku zino ekikungu ekiriwo ekyabayimbi salimusale eggulu kati oluguudo lweggulu lukola oluguudo lweggulu lwandikoze ne ku baana bano nga kwebali okusinga abagendayo ne bajjayo ne balya nga basekinnoomu abaana bano tubazzeemu amaanyi tubagazisa ekintu kya Uganda naye olwaliro omwana omuto bw'alaba ng'ono mwana akaaba tajja kubeera namutima ate gweyongerayo kugamba nti kanswe talenti ntunda Uganda yaffe abantu beetaaga okutunda Uganda naye nga be bano si bamaama Fina bakaddi naye bano kati gy'emiti emito egisobola okutumbula naye bw'avaayo n'akaaba ajja kutamya abaki so pulezidenti Museveni ssebutukusaba nga bwe wagamba nti oli muyimbi oli munnabyamizannyo mbadde nsaba omwana ono ali bubi afaanirina lweiso gwamanyi abanaku b'ensi eno mbadde nkusaba maama bambi bayambe ku mwana ono wadde boda tesobola mumusevinga tesobola mumala nti ajja gitambulirako era nja mubeerako mpaka ngenda kufuuka maama omulungi ate simanyi ntambule naye ndabe ng'asobola okubaawo addemu so ne bannayuganda mwena tubeebaza abaavaayo ku Ssekitoleko bananga bantuze buli bensanga bagaa Ssekitoleko ali omwami gwe nasanze omukadde nti Ssekitoleko namwe omunaana nandaga meseji so bannayuganda mwenna bambi mwebale nnyo kwagala Ssekitoleko ate ne maama naawe webale kubeera mukyala muvumu nakulaba ngaobaga nti omwana wange mutwale gyali okubeera maama okuva ku ddi wano mpaka nonga nti ati sinfa n'omwana wange ate ng'ogambye obadde mulwadde so katonda mulungi nkusabira ti mukama byonna jja bikuyisaamu leero nzize wano ekibuli olw'omwana ono Ssekitoleko omusituzi w'ebizito eyakigwako ne bamujjaano nga bamututte e Japan ng'agenze kuzannya n'atuuka e Japan n'amalayo ekiseera nga traininga olunaku ne lukya nga bamuwadde tikiti nti ddayo wamwe e Uganda Ssekitoleko n'ajja e Uganda mu maziga amangi ng'ate tasuubiddeyo poliisi aba atuuka ku poliisi aba atuuka ku ssaawa Entebbe n'asinkana ne poliisi nemukwata nemusiba ye muntu eyasibiddwa n'avaayo nga tewali kye bamuvunaana kyabaddewo so omwana ono nvudde mbadde mulaba nnyo ng'akaaba ng'awanjaga ng'agamba yakoma yaliko omukyala ayiri buto lwa myezi 8 n'agenda e Japan nga balina kaboda kaabwe kaali kakadde bali bakafunamu ekyokulya naye mu kugenda yakatunda so wadde nga ne famiry yali eganye tatunda boda yatunda kuba kyeyali ayina kyokka mu bulamu
bwe yakomawo yakomonga talina watandikira omukyala asula wa muganda we ono asula wano wa maama kwegamba talina kintu kyonna naye bwe yali akaaba yagaa ati sisenga nfuna boda yange nenjizawo nandibadde ati so omutima gukkakkana yeno boda gye muleetedde ssebo okwasa boda yo yes ate n'okugumya nti togwamu maanyi buli kimu kisoboka abantu mu nsi bayita mu kusomozebwa kungi nnyo in fact ndoza abalina emirembe mu dduniya abayitira ku mukeeka be batone nnyo ne abantu abasinga omulaba mukubo ng'avuga emmotoka omulaba mu kikomera aba alina gye yavanga wabi nnyo kweganga y'amanyi kyaliko so n'olwekyo njagala obeere mugumu nti ekirungi kijja n'ekibi ekibi kijja n'ekirungi buli ofuna ekibi osuubirayo mu maaso ekirungi so tomanyi olusi wandikutta obusente obwo oba obuwangu denuda ne bakutta nga bwe n'abintu wawangulako ne bakutema atema embali zino zonna so n'olwekyo mu muto mwena ne bakutema atema so n'olwekyo ne maama nkwebaza webale kubeera mukyala muvumu nkubira omulanga gavumenti ya Uganda abaana nga bano bavaayo nga bawanjaga nga bakaaba nga ddala mutufu abadde akoleredde Uganda ntunidde emidaali nga giwera n'ekinaana abaana abala emiti emito gijja kutya okwenyigira mu muzannyo guno sivuddeyo olw'okubanga nnyumirwa nnyo abasitula obuzito naye nvuddeyo nga maama w'omwana ono nti abaana baffe twagala tubaagazisa emizannyo nti tetulina basindika busindisi wadde nga batuleetera emidaali tulina basembeza basobole okubanga baagala gavumenti n'ekirala nkubira gavumenti omulanga nadda Pulezidenti Museveni neyafande sale ndaba abantu bajja gulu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 
kumuwako mmaso. Nebona muwayo emitwala abi nebona muwayo asatu ajja kubera musanyufu amanyiti afande sale yangumya oba president 7 yangumya oba bamagogo baba ani pwira yabantu abamanyi nyaba abali mu industry bambi omwana yetaga kubudabudibwa yetaga counseling twemenga kudiranga bana bafe ntu bakoze sate tumaye tubakasuke bali agenda kuziza somo bamwe kinamba Mama, kama katonda ya bikola simanye raji munaye katonda aina ngere je amulabikide jenala bikide kuye katonda nakola chi namuleta kusaidia ngebyo katonda munaye ya bikola era ni mafina nyagalo kumwebaza si ya kubibwa ebisele bisinga ndoza mutero okundaba teri muntu yenako nalinkutte ku mukono nasigalanga bwali nina abaana bentandise nina abaana bannamawulire bentandise nabo nina abantu babulijjo nina bakyala banigi na bempe entandikwa mama Fina bwakusaako omukono bwe bba ebyo biba bitadde kati Ssekitoleko ebyo bitadde teyetaaga musabira buli kimu kyonna sisimu yonna esigadde ya manju si ya kumawulire pikipiki kyene sawa zino egenda sokebeereko wano nga wensoka nenfuna wensobola okubeera ne mukyala wange naye ngesawe ino ino nginakuba ntandiko jikozesa kuba munaye nino okusoka okusasula zino sende zebampadde mu nyumba jukira ate era kiseera kigenda tuuka nga era bagenda kuba bakola ki baagala sente nyina kuba nga nkuŋŋaanya ngenda ntegekera n'omukazi wange n'omwana wange ajja era naye munaye ajja kuba alya kuno ngenda kukola nga nkeera kukola sente awo entonotono nga nzirayo ku training nga training era sigenda powa ngenda sigala nkola ebyemizannyo. Eno piche gena kuvamu piche ziwera makumi abiri. Eche njagala mbabuli. Nino omwana nagaba piche ya soka mwaka gwa 12. Nagaba piche nenjo omwana amuita Waswa. Neva mu bugagga kati aina ekizimbe mu ndeba. Okitegeera.
Pichi pichi mafina ziyaka gaba mu Uganda ndoza ziwera pichi pichi ndoza anga kanana. Kugaba just gaba. Nete di mwana ina pichi emu. Omuwe emu nezara muchi. Kati eno pichi nkwade bugaga si kwade kuvuga. Kupela kupichi mwaka kumwaka aze nkwade bugaga. Neza siyamba lwa mtu kunja gara. Siyamba lwa government empani. Nyambe chintu chimuti katondo uyu. Okay, SB4 MEDIA tukuguse nsonga, mami tuwe yanziza. Amina. Uwebali kuvila yo ate Ssekitoleko. Amina. Oyo mwana namula baba ni ngakabia Amaziga. Namula ba ngabambi alinge mumboze. Ne ate ngabadde arwani ila Uganda kulete midali. So, bwe yakabe nya Amaziga ni chinkwata kongo mzade. Monsimu na mulimu abantu ababona abona nga yini na kuyenduza kubona abona. Mwana yinyumia story nge banga yuna okuva mu buto kubona abona. Kudaga. Nga taina tatuka nga kwa okumukeka na afunira kwa okumukeka noga nti nina chiefunye kumukeka. Ebintu ebe naiba de kutoba butobi. Nga ndaba ne maso jalaga ila achato batajia kutedira. So ni ngamba kanveyo muyambe ne mulete ya bode yo. Ne muwane sente zipangi saka tingena mukola katedede. Tuyanziza nze nokulwa Ssekitoleko siko wa kwebaza mama. Amina. Kuri kaye tolo. Navayo. Mama Fina kuja tolo. Hey. Erimi wa walikuwa sasa. Fina kuja tolo. Tolo mama Fina. Nabanja mama Fina. Nagende tolo gwe mundi gwange ogwaso kanno. Ogende tolo. Oba gwe mundi gwaso kukuyamba abantu baba bade bamanyide nyo wano. Yeah, wano mu central. Mm. Na egwe gwaso kanga bakazi nasanga eri enna kujota labanga ko muwendo. So ne tubeerayo ne tubayamba naye abatuuza abala twayamba ekyalo kumpi kiramba ne tuvaayo navaayo. Okay, njagala kwerekereza naye abalwadde bo bakunoonya tebakyakufuna ennaku zino bakola batololo bakola bagundi mu kuyamba. Wenyigidde nnyo mu kuyamba n'olekerera okujjanjaba. Nedda balimba katayimu k'okuyamba kaba katono nnyo. Katwazzeemu limbadde sibeerayo nnyo bulengo olw'ensonga lockdown eno. Ng'abantu be tujjanjaba bava Masaka, Lira, Gulu, Busoga, Wae. Abe Kampala baba siba ne kati olwaero ebulenga buli lwa Sunday tubeerayo aba private lwakuna tubakolako deni n'abeebweru bo tubakolako Monday up to Monday abeebweru bakaba abasimu essimu zo tozikwata nagantu bafuindeko ku ssimu nga gwenga yo yaawe balanajjukubako beebweru kyogera basebo ne banyabo musaasire ku Maama Fina munsaasireko era nzikyevula ngamba omuntu nti atisi bobanga olaba tonfunye ngola akina kuisa bifuna omuntu omulala koleko njagala nnyo omuntu naba n'obugumiikiriza bwaba mpadde aliseeko meseji netwala akadde ne muddamu kubanga oba oyina omuddamu ate oyina omukebera ate oyina omuwa ansa ate ne rozeti bwe tulisivinga abalwadde naye bwe tulisivinga abalwadde ne rozeti oli bwawira rozeti agamba rozeti sikwagala njagala ddoboozi lya Maama Fina ate nga naye mutuufu so n'olwekyo bw'okwatibwa omukisa nze okuva saawa emu ey'okumakya mpaka saawa emu eyoro gulinzo obutanfune nebo weleza message nzisangako naye kutandika ne sawe emu eyekiro mpaka saa 12 ezokumacha mbandi sivinga balode babweru teba kulimba ku simu za fe ya 0782 95 1721 0772 45 89 64 ezo zo teko boyino okunfuna kino ekyokusiba yo simu endala nga bo manya bayo yagaliza abantu anti olwo nateeka endala n'agafirega n'agafeera mu mannya gange okiraba gajja kuba gatandisa okufera so basebo ne banyabo Maama Fina beera mugumiikiriza omufune yiiya ngeri gy'omufuna toweereza muntu sente nga tutegedde nti ze Maama Fina nkwegayiridde bw'obozi muweze ati se mulabe ku vidiyo oba si ekifuna omusawo omulala akoleko oba oyina waasiwaasi okusinga oga nti Maama Fina tanfuddeeku naye nga tubeera tubadisivinga kati abadde bange mwenaabe Uganda nazzeemu okujjanjaba buli lwa Sunday saa 12 ez'okumakya mpaka saa 9 ogw'emisana olw'okunaba nab'ekyama ababedde nga be SB4 maama batumbawumba ninaka ngenda okukuba nga tuwumbawumba naye obako obusemba bosobola okwagamba maama wa Ssekitoleko omu ne Ssekitoleko omu ne mukyala we nze nsiba ngamba abantu nti abantu benoonyi kati olaba omwana oyo kibalaga mu basebo ne banyabo ekintu kibayita ekisiraani omwana nasitula obuzito n'amaanyi omwana akwatibwa kyansi omwana ali nnyinyo inaatuuka ebweru omwana ne bamuzza omwana ne bamusiba ne bamusiba kati kye kino nti bw'ozaala omwana otandika omunoonya nga muto
abazadde tunonyeza abaana baffe nga bato tufeeyo ku baana baffe balaza ebyogero tufeeyo ku baana baffe bayiza obulamu oba okiraba okusinga omwana wabeera mu nsi ng'akaaba ng'abonaabona oyinza okutuuka okwagala okwejjusa ogamba nti nange maama byagaana kuba maama single mother yeekuliza abaana ne Ssekitoleko bigaanye okitegeera kakitegeeza n'omuzzukulu gw'anaazaala ebintu bwe bityo maye bantu mannyo baagambye nti ffengaffe kale ne bannange tufundeyo ko lunaku mu wiiki nga tukusisinkana ffe abaagala obuyambi abaagala obuyambi muleke muleme kunfula oba kitongole kyekigaba obuyambi maama Fina akuwayagadde maama Fina kikwewunyisa nyinza okusanga nga enjala ekuluma nonsaba nti mpa enkumi ezo n'enkumma batoyagadde Ssekaka. Kati mweme kumpita government. Nze Ssekaka. Kugama, mama Fina, ngabalalo bayambalo na kwese echo. Ngo yamba banange nyamba no. Siri government, sina sete ya Museveni, sina sete ya government, sente zange. Ushaba, nyamba anja gadi, nima chinte ekako. Kati yana chigamba na abantu abaje bulenga. Toja bulenga ngoze kuno na buyambi. Jango bulenga ngoli mulwadde. Obanga nkuyise oja kujebulenga bakuyise bubi ogambe amafina teyisa bwatu naso akumpisa bwatu siteka ruwa belawo balwadde okiraba siba buyambi government wenebe yagala empe department yabo buyambi mujabira ku mawili nga 7 anunze okay ngaba ko channa bakunzi toyanziza toyanze guest before mire tugusensonga mami toyanziza ka program medium subscribe like nga sharing ateka tunonye ko ku mukuru Ssekitoleko. Kulwange esawa zino ndi musanyufu kulwa maama Fina kyavuddeyo n'ankolera kino mbadde sikisuubira kuba nagenda okuva wano nga ntunze ebyange byonna byonna bimpeddeko mbadde si omukazi wange ali lubuto naye kulwa Mukama Katonda yange njagala nnyo okumwebaza byankoledde maama Fina Mukama Katonda mumukisa ne bannayuganda mwebale nnyo okunkubira enduulu n'okuwanika amaloboozi gammwe okulaba nti nvaayo nenkomawo ewaka kulwa maama wange ne mukazi wange buli kimu kijatambula bulungi neyanzannyo neyanzike. Tukyali kukujagulizaako wamu ne muganda waffe Ssekitoleko Julius ge mwalaba nga bizibu bingi yamutuka kukko naye nze sitojja nsinga okugoberera yali yakusipaaka omukyala Ruth Kalibala nga kukyazizza nga Amaziga gakuyitamu oliota muganda wa ndi bulungi sebo kozi mweyo Ssekitoleko abeera jjajjange omudaali gwe bagukuba emidaali gyo nagireeta munaye era nga nyira nkyagireeta nkyagireeteraomuzanyo waguduseemu omuzanyo esobola guvaamu sijja kulimba omuzanyo ngwagala nnyo ate kyemmanyi ekitone ekyo nkiyina nsobola n'okuleeta emito emito nekikola ki ekisigala nga gikyagenda mu maaso twogera ku kiriwo kati wano katusikutobaze maama Fina olw'okuba nga azaafoluwinga emboozi yo najja naakuba ku kyakukwasiza maama Fina njagala nnyo okumweyanza kuba munaye anjunye kuba nagenda okuva eno anneetegekera zino empaka we twali tugendere Kenya we natundira akantu kange ke naye nnina kale kaali kakadde nnyo nga kakaddiye naye nga nkimanyi nja kuzzaawo era munaye avuddeyo ku mulanga gwange gwe yawulidde n'amaziga agakyampitamu najja nampa bizinensi yange ya piki n'agikomyawo era essaawa yona yona nsuubira okukola gyokutandika okukola okulabirira mukazi wange nenyambako ne maama wange era ne training nenjiddako okulaba nti era nebeezaawo nga nfuna n'ekyokulya nga maze okutraininga tugendera ku mboozi eyo kwe wavaawo okubeera ng'otunda kapikiko kati kwe nava okubeera nga ntunda kapiki kange munaye ffe muzina empaka tubadde twetegeine mbadde nze nzeetegekera nze nganzi naye nga munaye gavumenti essaawa zizo babeera tebakulaba aba national council essaawa ezo obeereeyo ng'oswagolinga bibyo nga naye gwe okimanyi ky'oliko okolaki era okyagala naye ng'omuntu ali ku national oba ku national team balina okubeera bamuyamba naye munaye obuyambi saawa yaba saawulabako yadde mbadde nswagolinga nze ka naye nagamba mutima muŋŋanze yadde kakakadde nga kamu kankatunde nkolemsomuleku kubanga ninako byonna etuusaako like tuyiramu busupplement bwe tukozesa
tulinako ebintu bye tusiba ku mavivi nga gakuluma kuba ebbanga ddene nnyo tubyeddemu ebyuma amavivi gagenda gakoowa ne shoulders wetikanye ebyuma bikolaki bikoowa mubaamu obudagala bwe tulina okukozesaamu okulaba nti okyali okipinga fit neyongezaako okukola ekyo kyobulaba nagenda performinga bulungi nnyo Kenya ne nkomawo nga nina emidaali gyange nga nkimanyi kikubye bulungi nnyo I'm going for Olympics Games. Omuntu ali yeto omuyanjulidde gwani olwokola kye nze nyinza ni mmanyi kyokola naye nga muntu ali oyo yotakimanyi nze yenze Ssekitoleko Julius era musituzi wa buzito aluddemu nnyo ebbanga ddene nnyo ng'asitula obuzito kyoyo agina emidaali era gintunuulidde wano naye nga nkoze ebirungi bannange nkoze ebirungi ku ggwanga lyange omuzannyo ogwo gwe nkola kujjako n'okuvugamu ka boda nga we ntraininga tusa tunyumizako ku lugendo lwo gye wavudde lwabadde lutya wabadde ogenze kukola byoki nava eno nga ngenzi nga muzannyi era abantu alanga muzannyi era netugenda bulungi nnyo netutuuka jasi kulasi moment nga tumaze okutraining enaku zetwabeerayo nga bangamba nina okukomawo ewaka naye nga tekyampisa bulungi kubeera nga womanyi nga ewaka era nga womanyi we nkugambye nti natunda ebyange ne mbyeggyako nga sikyalina mulimu kuba mulimu ebintu nnyo bituleka n'oba waliwo akalimulimu akatonotono okavaako n'ogamba nti kati olinawo training nga tokyayingiza kati mukudda mukudda omunaye we wali obuzibu na veri munaye nga buli kimu kigonjefu bulungi nnyo nze manyi era nkomawo waka ng'abakulu bwe baŋŋamba nti okutuuka eri wazannya tewazannya saazannya bampa buli tiketi ne baŋŋamba oddayo waka nenkomawo era we nakomawo munaye kale mukomawo kwange nayogerako n'abo abakulu ne baŋŋamba bagenda kukomawo bampangisiza ennyumba manya bagenda kumpa sente mpangisa ennyumba yange njiddemu bankole ne business kuba nali ntunze piki yange naye munaye natuuka wano sinaakulabako n'omu yadde wa National Cancer ajjako gye ndi kati era gye wali ogenze emizannyo wali ogenze kuzannyira gwe nga gwe kuzannyira nsi nga Uganda nali ngenze kuzannyira nsi nga Uganda kuba gyenogyonogyo n'emidaali gye nnina era mbeera ngenze kupresentinga Uganda naye nve eno nkuwanika bandera yange ya Uganda nsi yange era batutwala ttiimu Uganda kubeera ne waliyo naye abatagimanyi era ne tubatugenze okuzannya abamu batubuuza Uganda naye era nga tubaako ebintu bye tubawaako awo okumanya nti eno Uganda olwo mukudda wano bakukwata batya tebankwatangako nze jasi nafuna bufunyi musajja yali ntambula awo ne kumpa ekyokulya ng'amanyi oluzungu bulungi nnyo ye yannyambako nga simanyi poliisi polisi jeri nali simanyi nangamba ne mugamba nsaba kunyambako kuba we nasoko mubuuza yangamba nti bakunoonya waliwo ekifaananyi kye yalabako nga bakola ki nga bannoonya ne mugamba kale tewali buzibu ne mpako ku kyokulya we namala okulya ne mugamba ekitundu kyeno sikimanyi siina bye mmanyi naye nyamba ontwale ku polisi simanyi weeri wakiri njafunira eyo ki obuyambi oba wakiri mbeera eyo ne tutuukayo bulungi nnyo ku polisi ne bakubira bana Uganda bo ba polisi beri tebalinako buzibu obensi yeri teninako buzibu jasi bangamba bugambi gwe gogenda okusalawo naye bali baagala kumanya oli mulamu oli luda oba walagawa baagala kulabako ne bagamba kale tewali buzibu ne tugendayo ne babakubira essimu bajja basatu yajja Madam Beatrice ne kochi wa kochi yali awo kale yagenda ng'official yali mu Japan wamuno mu Uganda mwabeera twagenda naye era amanyi n'Oluganda bulungi nnyo tugenda naye ni Mr. Katende naye abajja coach wa boxing Madam Beatrice noyo mu Japan ni basoka kundetera manya bandetera manya ni bagamba no bamanyi nti bamanyi naye bano bagenda bangamba ki bagenda kungamba kudda Uganda ate Uganda sina yo mulimo la gumu buli kimu na kikoze eki mukazi wange bamugobye mu nyumba kati lwaki bagenze okuvaayo abazze nga tebasasudde nyumba obadala kitufu bali banjagalizo omuzannyo guno nga bakirabye ekyo naye ninjogera nabo ne bagaba bagenda kunkolera business naye nakati munaye sina kubala bako yadde ndi wano nimiranga wadda ovota mukomera natukira hano mu Uganda na virayo mukomere nakuzange nya tewali na kimu kibanji kale nakuzange biri ze nasokera dalo kutuka nembera yo mukomera enkere olunakulu okubiri bajja ne bambuzanga we nkugambe statement yeyo bambuza lwaki wabula biki biki ebyo nimbagamba nti oyo munaye bantu alangdi muzanyi nkomawo mu ggwanga ate bana osinga erinnya lyange ntingeze kuzannya kati lwaki ate bankomyawo oba lwaki tebafuna information before nga sinaakuva wano mu Uganda okukola ki okugenda eri
kunswaza buswaza oba jasi kunkozesa bintu byamanyanga. Naye ekyo kyo tekyanyumigira nnyo nekola ki, ebyo nembivaako. Kuba munaye eno ensi yange ate omuzannyo kyakola ki? Kyagwagala. Okay, abavubuka bali theaters okweta muzannyo guno, magezi kigobawa? Magezi gemba wa bayige nnyo basoke babuuze nnyo federation zaabwe muzannyo gwonna gwonna gwe balimu, basoke babuuze nnyo abakulu abo nti balabirira batya abazannyi, kuba kati wajjatuuka ekiseera ogende ku national team nga nze sawa zino ndi ku national team, nina okuba nga nsasibwa n'okusasibwa buli mwezi n'ezo sente sizirabangako. Nze sasibwangako buli mwezi, nina okuba nga bansasula akasente kange buli mwezi nga nkimanyi kajja. Naye simanyi wakayitawo wakayitawa, sijja kulimba. Naye just kye balina okusooka okubuuza, balina okusooka okubuuza abakulu abo engeri gye bateekingamu key of the player, those players. Kuba munaye oli muzannyi, tolina kwefaako nnyo na kubeera mu buli kimu kuba bakimanyi oli muzannyi wa ggwanga, go wanika bendera waggulu. Naye just kyengezaako bakubiriza nti bayogere nnyo ne bakkoochi nga batuuka nnyo ne mu federation nti okulaba nti balabirira abazannyi abo. Myaka mingi gy'omaze mu muzannyo guno, kakikalungi kikokufunyeemu? Sijja kulimba nti nina akalungi kenfunyeemu, jasi era kye mbadde ndabako nti kirungi kyenfunyeemu kibadde kya pikipiki yange nga kwentobera nga nswagulingira okwo. Naye munaye nali nakatunda olw'okubanga nga nkimanyi guno omuzannyo guno gw'Olympics w'oba ogenze ng'okubya omudaali gwo gubaako ssente, era okomawo ne Pulezidenti Museveni nakusanyukira era nakubaako kyakuwa akusiima. Kati naye wekyagaana naye nga nkimanyi oba ogenze eri oba neoba togukubye era ku ssente zino zibagenda okuwa wano gavumenti zigenda kuba zikuyambako kukola ki, okuswagolinga kuddamu era okutandika okuswagolinga mpolampola waakiri n'obeera ng'ogumire omu. Naye kyagaana munaye. Ku gina emidaali gyonna tekuliko kugwagirako kasente? Omudaali guno tekuliko mudaali gwogirako kasente, kuba omudaali gwemanyi oguggiddeko kasente gwe guno ogwasembayo guno emidaali egy'ebiri bampaako dola 10 kuba ezo zibadde empaka ez'amaanyi ezisembayo okugenda mu Olympics Games. We twagendera e Kenya egyo emidaali gye naleeta, era bali tebansuubirizaamu kuwangula egyo midaali. Babadde bangi nnyo webasuubirizaamu nga tebasobola kugamba nti nze nsobola, naye nga nze nakyeteekamu ate nga ntunze piki yange nga nkimanyi egyo emidaali ngenda gireeta. Ate guno kati we twagendera Australia mu Gold Coast, omudaali guno budget wa naye emidaali gino kyegisinga like representing nti yadde towangudde eri naye obaddeko mu Gold Coast ate obadde muzannyi. Guno omudaali gwe babeera balina ogukuwa n'obaola oliwo osobola okulaga omuntu, kuba mulimu abaana bojja n'otraininga naye nga mulimu abaana abakuzalawo olinawo kakibikibiki, kati kino osobola okimulaga munaayi n'abatagenba bagenze eri n'ataperforminga bulungi, era kino kisigalawo gulinga mudaali gwera nago. Okay, kati maama Fina kwa de Boda omuzannyi guno togenda gummanga obuddo kuteeka ku Boda onokibalansinga otya? Ngenda sigala nkibalansinga kubeera ne wali eriwe mbadde ne kali akakadde mbadde nkabalansinga, mbadde nkeera ku makya ku ssaawa 12 nengenda nenvuga nenvaayo ku ssaawa nga 8-7 nenzire waka nemala okulya ku kyamisana nengenda nentraininga nenvaayo ssaawa 12 nenzirayo waka. Mbadde nkwataganya mpola era nga akasente k'ofunyeewo munaye tokaka mbeera eruganye lubalukoze eki lubaluganya kakatono k'ofunye k'oba ogenda nako, mbadde sikaka mbeera jasi mbeeramu nga nswagolinga nga nsaba ne Mukama Katonda munaye asigale nga akyatuwa obulamu tugende n'ebirala. Maama w'abaana wali wano wadde agenzeeko mu ddwaliro okunywa kufuna ku ddagala naye nga wali akomyewo, era embeera ejagenda eterera mpola. Era njagala nnyo n'okwebaza munaye abavuddeyo ne bamukwatirako kuba essaawa zino munaye embeera gye tulimu si nnyangu ate si nnungi, naye ku lwa Mukama Katonda abaddizeewo era abawe byemwetaaga. Okay, nafika kutusabira birungi byereere maama abaana asumula okweke bulungi ate Boda ezaaliza Boda era nga maama bagambye ezaaliza Boda endala olamu butambule jetambula. Okay, toyanzizza nnyo nze muzzukulu wa Kabajja Omugese Bunya oli ku SB4 MEDIA tugusa ensonga mukulu Julius Amugulidde Ssekitoleko. Leero Amaziga ndowooza gasanguddwa ulamu bulina okutambula gasanguddwa ulamu bujja tambula ekyo nkyebaliza Mukama Katonda ayongera okuleeta ebirungi. Toyanza nnyo maami waffe mulungi maama Fina, toyanzizza nnyo leero kyotukoledde ate n'abantu bozoyamba banange tweyanzizza nnyo, naye gwe wennanga oli eyo olamu tebunnakoma, oyinza obanga oli mu mbeera ate mbi esinga ya muganda waffe olamu tebunnakoma
esawa yo yegenda okutuuka akaseera ko kajja kufusangulwa ate Amaziga. So, bera bulungi, weraba.